President Chagurani Sentam Robert Bobi Wine Akyalideko Mukuluwe Chairman Nyanzi Sentam Wano Ddwaliro Lubaga Wali Mukujjanjabibwa Okulaba Embeera Gyalimu Okulaba Obulamu Butambula Butya Okulaba Anadde Engulu Oba Yeetaagisa Obujjanjabi Obusingawo Tunajjukira Nti Chairman Nyanzi Olunaku lwaliro akuna lwa wiiki ewedde abasirikale ba Museveni baamusalako bwe yali ekyenjejo ng'ali ku mirimu emitongole egy'ekibiina ejja kunga Uganda kunga tujjeko Museveni wakati mu kwekalakaasa ne bamukuba ne bamumenya okugulu ne bamukuba ba yenna ne bamwonoona obulamu era kata afe kata bamutte paka libamujjayo ekyenjojo mu ddwaliro gye baali bamutadde nga baali mu musibaali ku mpingu ne bamuwa bail olw'okuswala kyakatambika atambula nnyo nga kalaga ebikolwa ebikyamu ebikolwa ebikyafu bye baakola Chairman Nyanzi ebitanyuma ebikolwa ebyekko ebikolwa by'emitima egy'efitina nga bannamagye n'abapoliisi ba Museveni bakuba Chairman Nyanzi emiggo egyabula okumusuulamu akaba bwatyo President Kyagulanyi bwe yabiyingiramu Chairman Nyanzi baamuwa beyiro ne bamugyayo ekyenjojo n'aleetebwa mu ddwaliro e Lubaga okufuna obujjanjabi obusingawo awo nno Chairman Nyanzi bw'amaze ebbanga ng'ajjanjabibwa era nga kati agenda akuba ku matu ne President Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine kwe kusalawo ayiteyo alabe embeera gyalimu era ng'onamusanze ali yaddeko naye ng'obulamu tebunnatereera bulungi ne boogerezeganya ku kiki ekyetaagisa nakyo ekiddako era n'amusabirawo n'essaala nga tabadde yekka nno wabula ne Loodi Mmeeya wa Kampala Saalongo Erias Lukwago naye yeetabyemu naye agenze asitukiddemu n'agenda n'alaba ku Chairman Nyanzi bonna ne bamusaasira era ne bamugumya naye n'abagumya nti agenda kutereera agenda kudda engulu era bagenda kutereera agenda kutereera era nti waawonera addayo okulumba addayo okukola emirimu gye addayo okunoonya okunga abantu addayo okunga bannayuganda asobole okusitukira lamu wamu twekalakaase tujjeko nnakyemalira Museveni ave ku ntebe yaffe ave ku bunnakye ave ku ntebe ya bannayuganda kubanga ya babubi entebe ya Kyagulanyi entebe ya bannayuganda fenna tusabire Chairman Nyanzi tusabire Nyanzi okulaba nti adde engulu okulaba nga atereera okulaba nga adde engulu okulaba nga obulamu bwe buddamu okweyagaza tusobole okujjako nakyemalira atufuukidde olumbulege Chairman Nyanzi tukusabira mukama akusuuse.